Leo nabadde mbya mama wange simanyi nnyo bingi byagenze maaso naye nina ekintu kye njagala ogambe ensi mu kiwulire. Lucky fools. Lucky what? Fools. Munsi we have a lot of lucky fools. Nakera because he's a lucky fool. Nena yagala kutwa omutwa enti wa kitalo. Ba lucky fool be batia. Si kivume ekyo. No, no, no. Ekyo si kivumo. Who is a lucky fool? Omuntu alira kenenge is foolish. Bamujje Kampala. Ng'obutabo bonna babwa applying e London n'atuuka e London ng'obutabo bumyufu bumulinze era n'atabaako kyakozesa katabo kamyufu n'ayonoona ng'ali mu kampu n'ataba na mugaso gwonna naye nga bonna abantu kye bagoba yajja nakyo ku Bulaaya. Like a fool. Kyeffe akatabo akamyufu nga kaamusanga nga yakaapulayinga yabikola ng'ono ali Uganda nga tomanyi. Oba oli awo nga mama wako gamba jangu e London jangu America ng'osanga akatabo ka bulu aka America ng'osanga akatabo ka redi e lucky fool ng'aba tasoma tabaako kyakola ng'atwala akatabo for granted kasitanka ina gye bali mu Europe nga akatabo yakalina okuva dde wano talina kye yali akoze tajjaako Uganda takolanga ki ne mu Bulaaya mwennyini nga ne mama we yeewunya naye nga mama we yayita mu buzibu omugobera ku mpapula. Never zimuwa nga tamanyi. Era bw'oteeka on scale. N'olaba abantu abali mu Europe. Ne bakulaga abantu abasafari nzofuna empapula abazze nga batambulira ku mazzi okuva ettaki bawuga okuva nga bayita mu all means. N'okompeyalinga n'abaana abava Afirika nga empapula n'ennyumba apartment byonna abisangayo mu Europe. When you compare the development is not the same. Lucky fools don't have nothing. No offense. Kubabiyina naye nawe weekube mu kitege nti omuntu ng'ebintu byonna mu Europe byamusanga akatabo akamyufu apartment mu ogenda okumaliriza naye ng'ate si yali ki ye waakabi oyo yinza omutaninga as a lucky fool. Omuntu taatawo n'afa nga yakazimba ebintu n'ofuuka land road n'otadda mufuna mulibaga oyo land road lucky fool. Abeera ku ssomero taatawo n'afa nga yeyeka n'atwala ebintu byonna n'ayonoona legasi taata we gye yaleka mu ddakiika mpaawo tewaaga ogenda obulya ng'ebyali ebyobugagga omusajja erinnya eryali ly'amaanyi ng'ebyobugagga byonna biweddewo naye nga yabikuumira ebbanga kitegeeza omwana we lucky fool aliraka nti taata we yafanga atereezezza embeera naye n'atasobola kumanya nti I'm just a lucky fool. Si kivumo era yonna ensonga ngidurayivinga ku ki nti waliwo ebintu balake fulu be tukooye tituganye taatawo yalwana era waakitiibwa ne pulezidenti atujjukiza nti waliwo abantu abaamuyamba era abaana baabwe abawa obwala bisi president can appoint you in any way naye bannange ne tituganye bw'oba olirake fulu nga taatawo alina bye yakola ne babaako n'ava mu nsi eyo ne kikwata ku pulezidenti okusiima famire yo n'akusiima eniyo wa kategori take the efforts ne bw'oba olimba ne bw'oba sibya ddala at least forging ebya nassa naye abantu bano balake fool balina engeri gye batumanyiira omuntu n'ojja mu paliyamenti n'otuula ku komiti ng'okimanyiwa just a lucky fool. Taata wa alina bye yakola simanyi yagaba ente ate ebintu ebyo bitamye bannayuganda mubirekere awo bannange simanyi taata oyo ebintu bye yakola nnyo era ky'ova olaba taata oyo simanyi Butulika kintu kye yakolera Museveni simanyi Butulika mukwano tetwaliyo nga mwami Butulika awaayo ebintu nze sigaana Museveni asobola okusiima oba n'engeri yonna bantu basiimibwa naye bw'oba ozze mu paliyamenti nga kitongole kye bayita paliyamenti ebintu bigenda ku rekodi ku ansad funa engeri yonna gy'obikkiriramu naye n'olyoka aloganpire mbusimanyi lwe bampa nali ngenda saba omulimu ne bagumpa simanyi ebyapa byabula ne mufuula paramenti ekintu ekisekererwa ne mufuula akubuuza nti ate ye musiru bino ebintu abantu babikooye mbabuulira abanyankole nammwe mweddeko si mwenna naye muyina ekintu abantu kye babalinamu nze atambula mu bantu abantu bambuulira ebintu ddala ddala ne bagamba isimagwe nze abantu banjagala
abantu baina abantu bebakoye mbusimanyi tata wange yakola kino simanyi oyo gola ba mulutalo simanyi gola ba ebintu ebyo mubirekerera awo ddala n'okwata ekitongole kyensi n'okikwasa omuntu nga ddala ddala okimanyi tasomye kintu kyonna mbusimanyi taatawe yaleeta ente yale mutwale eri ebiboozi by'ente buli muntu avaayo mbu nsimanyi twakola tusimaluwera olutalo lwamala emyaka etaano gyokka olusenga lwamala asatu ng'olwaggalanga mwandigame mwabaayo ye balwanyiki bano abaali mu nsiko nga balya nnyama obeera mu lutalo n'olya ennyama simanyi twawaayo ente simanyi famire yono yakola eti simanyi eno yateekooti that nonsense ow'okubuliidinga balake fools they are many lake fools mu ggwanga muno nze nyinza okukubulya amazima no offense sigamba mbu tebasomi but you become a lake fool kati mutabani w'olanya omuyita otya uyi mutabani w'olanya omuyita otya mu parliament hey, lake fool si kivume ekyo lake fool ye muntu atuuka mu bintu nga totegedde by luck yes kati mutabani w'olanya yandifuuse dinner wa parliament not at all eyo fosi ejja wa taatawo ne bakukwata ne bakujja w'obadde ne bakutwala wali ne bakulya eti ng'obululu ne babukuwa n'ojja mu parliament nti waliwo akulonze naye nga tewali akulonze tewali akulonze mutabani wa dokitaali bano ba dokitaali yume abadde akola mu state house n'amala n'afuka it's not maanyi ge si maanyi ge bamuyamba buyambi kubanga ayume ebintu bye yakola naye ebyo birikoma ddi birikoma ddi kuba n'abaana baba bagenda zaala njagala obategeeza we tuba twetaaga ensi emuvi nga tulina okukkiriza mu credibility wadde taatawo yalwona naye nga tewasoma tewasoma tosobola fuga nnyonyi tosobola nze siriri nnya Uganda Airlines mpaka ngoyo mukazi bamugobye ku bwa CEO sijja girinya I will stick munyiigire baŋŋambye bwe simu temu mulwadde mbu Tom Butime agenda anoonya buli akoze ku video minister Tom Butime jangu otutte yeah. Naye mbwa minister Butime omanyira jangu onzite naye ojja kuba tonnanzitanga naawe ofudde mulekerawo omanyira abantu mbulwogerako n'otandika otiisatiisa memba wa kosase paramenti yiyo Butime olina obulamu obuli sipesyo wenna otambulira ku sipeeya bakukyusa bukyusa musaayi naawe omanyi bakukyusa bukyusa kidini kaate kudda ku bantu batiisatiise kubanga boogeddeko ntemutumalaako mirembe n'okuba wagira obuwagizi tetwazza musango tewaliwo kyamaanyi nnyo temututeekako lukongoro simayogedde niyo mbusimanyi CID enkubire mukwano sigo wasooka mu CID tunoonye tusibe n'oba tenaamini baasiba abantu naye tujja kwogera temujja kukwata bitongole bya nsi ne bwe tuba tubawolereza mubikwase bannyinamwe nga talina kyeyasoma tumuwe kitiibwa kyaki yenna ali mu palamenti asongodde omutwe ng'omujjonkezi bamubuuza ebibuuza addamu arrogantly kyekituluma kituluma naffe nomupima kubuuza waggulu otya embuzi mbunawaayo embuzi bbiri netuyisima najja naadifendinga andiyisima kagezi munyajja bispiining mba sipiningira ebintu naye sirimu siru sirimu siru nsobola otegere kintu kiruma abantu kwata ekifo omuntu muwedda yala agenda atunda amatoba nga mwataata we yakola nnyo omuwa nnyonyi ennyonyi ze twakalikavalinga how can airplane ekola 500 billion loss n'okwatako omuntu n'omuwa miliyoni 8 talina mbu yali a hotel manaje nga ayirabya buliri mu serena gw'owa ennyonyi tulinnyeeyo siririnnya nnyonyi eyo nja kukubiriza abantu obutadda mu nnyonyi eyo muve ku nnyonyi eyo eyo ennyonyi y'abaaluganda mugiviireko ddala linya Kenya Airways linya Kechu va ku nnyonyi y'abooluganda bino ebigambo bya ICULI nyinza obutakeesa minisita Tom Butime anti ali mutunoonya yayina emmundu yagenda otemula buli muntu anoonya ssenyonyi Mr. Butime wendi teweetaaga temula mulala wendi ICULI jangu ntemule siya oba minisita tukubuulire Butime engeri gyewafunamu oba minisita kati gw'oli minisita ye bantu benjogerako balake fool wakola kyobeera minisita wakola ki what have you kuvumbulaadi mu minisita n'awuuba omutwe n'obukootikooti temujja nno tutiisatiisa temujja woba okimanyi nti we lake fool stay in your lane togenda mu kitongole kya ggwanga nga paliament no answering a question arrogantly
At least ye ya ye mpapula zoku nasa. Bantu wamekarali mgovernment wetu manyinti ya minimu jamu mujifunida mabega wanziji. Miji. Yes. Katizito ina walu wa bantu wa ine wampita kwa katiku gambi. Mutabani wa Francis sayu mene wampita kwa mumoto kamonana. Sina chembera kubanga nchimanyi is a lucky fool. Tatawa ya mala kufa ni wa mkabili ya kifo. Mutabani wola nyata ina chaiza kungamba. Taiza kumpita kwa ngemo pi. Semuju nganda kwa mmanyi ngemo pi kubabu mmanyi wa mulonda. Kati mutabani wola nyamulaba nga is a lucky fool. Omkisagwa mguira. Banji nyone president asiba batugamba ba Farida Mayanja. President yini ya gamba. Farida Mayanja tatawe ya jambuga. Ni muo wa RDC. Kati yu tunja kunga ambu no is a qualified RDC. No. Abo betuita lucky fool. Ngabu otatawe wafa. Nga inakalina nyango limuano ogu. Omu. You become a boss instantly. Chovola wange ye mali ye guwa oma angu. Omu tuwa mala na ajitunda. Kati olimbu no a. Mbusimanyi CEO wenyonyi. Olina jana atugamba bu. Qualification tezeta agisa mutu joze. Tuwa wagira na inga kumitima tuwe manyeri tofu. Atete musobola luwa wanubanga. Obote ya lemera wo. Yagenda. Yagenda. Amini ya genda. Ne Museveni ya jagenda. Atenga mwote miso akola ya Museveni. Ala ntubaga la Museveni. Simwe. Mamuli just lake furu zikubanga. Museveni afuze miaka aga. Otherwise. Temwandi bade anything. Temwandi bade chokola ne moto kaze mwesi. Mwemuzi nyumila mu. Yena wila mwempeko ni ngari ya. Gatemu sana. Kubanga ne swaga temuyina. Mufuderi olimudongo yuntu wakude mubigwe. Bamu guli olugudo ina tenga ya ina amaro. Geba guli late ya ina amaro. Mwe simye lucky fools. Siti vumo. Museveni okuru wa Kenyo. There has been creation of many lucky fools. Musimanyi tatawe ya students au. Tatawe ya kubirenga to Museveni. Simanyi tatawe ya ziba kasi sila mwesika. Simanyi tatawe ya liareta amazi mwesiko. Oyo oyo ina buru siti ya ino koma. Chuli awe. Lake furu wa mutegede. Lake furu wa mutegede. Avela mu all aspect of life. Nkugambi ya ulaya jevali. Ave Uganda nga mama we ya toba. Na kulieti nge mpapula. Na azimuwa. Nasanga obuli kimu apartment, motoka, sister, tasula nkobweru, na hila bulaya na amulemu kujamu icha magizi. Na tula na katabo kebanga lyo na, si chamanyi bulaya, si chamanyi Uganda. Nika vyona ya bisanga onga, teba na watu abavamu kampu, fabano onye papula. Tuma na metuwe burla, mbulaya abana abamanyi, akuburi ya jiaba. Amazemi ya kemekanga anonye papula nenga chiri yo chiri chiri yao. Mama wacho ya chiri eta. Tata wacho chiri yao mulada. Nenga vintu yo nabi ononya. That's a lucky fool. Mwishitegela. There are many lucky fools. Mwini nzo zari wabana bana. Arasa tunemukola nyo. Nenga waluo hali yao. Nenga mwake mfuanyo mga mganda wafe. Bambi mganda wafe. Is a lucky fool. Kubanga you benefit from your efforts. Kubanga mumuwe lalikili yako. He are choosing a pass. Ya simplicity na mumbai na mufamili wa lucky fool. Nga gokola. Na ingo voli ya unagamazi. Simanya abana wangi kibaina fees. Nunga mba ataba andaba muganda wangi. Ataba andaba kojawa. No ayo senti. Yini abana mini wa progressing. Is a lucky fool. Kumanga gwe. Uso ulokuwa ni subconscious mind ya mloza. Connect yeta loza to anything. Mubayina. No safari inga. Simanyi mwana wanyina, simanyi mwana wa mama, lero ba msibie, luli ya besimu, luli ya gizati, anti baka ayana. Na hengi msela jyo na sentezo zigendira mbintu webyo lake furu yako la. Tabi kubenefiti inga, na yate wewe kubagiza kuwa mwana wanyoko, simanyi yako la ati. Katibija nebitoka ne mu government, omudraga tafu na mulimu, mbusimanyi wenari ngendo gufu na weba gumpa. Butu boyo kila mparliament, indicting the person who gave you the job. It is a presidential prerogative. Nziramu. It is a presidential prerogative. Okulondo omuntu mu kifo kyonna. Mu government. Nesi kuchintunga airline. Etuloba chukua. To prove you can do it. Toyinza gamba. Nti wewe omusaala
olw'okubanga ennyonyi bano bezeewa netunula ku magoba g'oleeta. Nze nakolako ewa Mavini ne wamufule mayanja mu masimu, naye tosobola kubanja amufule ssente za mwezi nga totundangayo simu ne Mavini. Tosobola nawe oba otya? Omusajja akutadde mu dduuka lye kutunda masimu, omwezi guyiseewo mulamba totunzeeyo simu, osobola omukera tuyagala ssente za mwezi? No, mu Uganda tulina balake fuluzi bangi naddala mu politics, ng'ekintu kyamugwako bugwi ne bamuwokulira ekitongole. Ebitongole weebityo mubyesonyiwe, bitongole bingi byetulabye ng'ababikulembera tetubakkiririzaamu, nebyo byasoma nebyo tukimanyi nti oyo izese lake fulu. Simanyi mama we, simanyi tata we yali eluwero, simanyi nonsense oyo. Nti simanyi tata wange, tata usi yali eluwero yekka, bantu bangi abali eluwero teri byantama nga biboze. Natamu omuntu andetera ebiboozi ebyo, simanyi tata waffe yali Mukasa eluwero, nyo simanyi bantu bente. Museveni yali ente mmeka? Bantu bawa bali mu labeling ne mutandika okubanga munsi buli ssaawa nnyama, balebo baba batambula place to place. Mwe abantu abawa Museveni ente ezo zonna mwamusanganga wa? Like fools, baagala gaggawalire mu bintu ebitali. Museveni yali ente mmeka? Kubanga otoolwa lwa myaka etaano abeeruwero, simanyi ebintu byaffe, simanyi emmere yaffe. Abantu balimba, abantu abawa Museveni ebintu byaggwayo dda. We had a low economy budget, twalina ntono, twali milioni nga 8-11. Kati abantu mwenezi nti mwazijjawa, mpulira mbuyo butulika yawa Museveni ente 8. Where there was 800 cows for what? Ogenze kujjako government oddamu kunoonya nti mulekerawo limba bana Uganda. Tewaliwo omuntu ali mu bya lebo ayinza kudda ate mu kulya nnyama. Simanyi twaba wente, simanyi twamu wente munana, twamu wente bibiri. Nga azikozesa ki Museveni? Mu lutalo, oli mu lutalo oyinza okudda mu kusaba ente. To be in realistic. Kati abantu mwenna batugamba mbu simanyi twawaayo ebintu mu lwero, baatulira ebintu eru, baabijja baabijjawa. What kind of economy was here in 1980, in 70s? It was a low economy, ebintu byali wansi, ente mwazijjawa. Abantu b'eruwero nga mumwali haku erimemmere mu Uganda nti Museveni twamuwa emmere, twamuwa emmere. Bannange emmere yali yenkana wa? Yagikimisanga ki? Omusajja addukira ku bigere yagikimisanga ki? Stop lying. Mulekerawo okukulyetinga balake fools, babenefiting ebintu out of nothing. Musimanyi tata wange yali Mukasaka, simanyi tata we yalwana, oyo bogasa abantu bamukooye. Ne bwogende South Africa abantu obanyumiza ebintu bya apartheid bakugamba biki byonyumya. Time has moved on. Twagala muntu asobola kukwalifayi nga kukola mu kitongole, si kujjaguza olw'okuba taata we yalwana bakwase nnyonnyodde muli otandika okukola gasiyo okole loosi naye nga weowomusaala emiliyoni n'emiliyoni ate si kitongole nno kimu. Nze mbabuulira aba NRM, obba wagira sibapangisangako mutwe gwange, tebakulimba. Sikupangisanko mutwe gwange, si mmwe mwampeerera, siri mwana wamu. Nze siri awe mumanyira mbu simanyi nti ata wange yaleeta ente. Nedda nze nali mu kibuga, entalo ziba mu kyalo, mugenda otuuka mu kibuga nga ziwedde. That's why siri mu byalo, sibimanyi ebyeyiwe. Kati mutulekerawo tuleeteroyo bogus, simanyi taata wange n'olaba n'omusonso gwonna gwonna, simanyi taata wange yaleeta ente, yazijjawa? Tetuyogereko, ikyo lyajja kwogerako. Eyetta tukyayogeddeko. CEO namuvuddeko Mariam naye yatwewuunyisizza bwewuunyisa. Oba nga wadde oli CEO ng'oli wa kitiibwa, naye banengeri gy'oyogera ne Bannayuganda Mariam, banengeri gy'oyogera ne Bannayuganda. Bw'otuuka mu Paalamenti n'erimba pulati waziri oyina okubanga wayiiya. Omuntu muddamu ebibuuzo mu Paalamenti ng'ebibuuzo biraga gwambuuza gwani nga byakumanyiira. Kye kituleeta okuvaayo, nze Butulika mumanyi. Sina kyemumanyiiko, siri ku ssente za airlines, ne we yandifunye miliyoni 200 omwezi. I wouldn't care kubanga simumanyi, siri musanga, tali nyamba, afune ssente ze mukama. Ne tovaayo kuduulira Bannayuganda mu mbeera gye tulimu, tuba tujja kunyiiga, oba mutukuba amasasi, oba mututta, oba mutukola singa Butime we yagambye, byonna tuba tubirinze. Naye nga ku duniya siiyo fetujja kwogera oba otutta otutte. Minisita Butime wendi teweekooya,
na yenga tonatta muntu ojja kutia weyo neva kulima mboli kapteni wali kapteni wadda enaku zinabana bakuba hey bakuba nga nebi obusirikale tebabimanyi oyizolozo loko waliko musirikale gwemanyi wane Uganda wali obupisto omuntu akuba nga tabanga kona mujasa atena kuba magazine so minister Butime tewetu alambu ye go kabeja atoba nako kabeja mu Uganda tewetu ala notice atiso omuntu kubanga oli minister minister siri nyalyo totutisa tisa uwa minister babu kuona kuyamba buyambi kufuna insurance otherwise to sana ba minister tizo bagambe bigambo ne mu family mere ne kulema fetu yogera ne mere ne kulema temutu tankula bela minister bu minister bu minister siri nyalyo minister Butime toti satisa muntu ngano nyereza ku bintu byegwanga Uganda si gwanga lyo twale lyo lugezi gezi tetuli ya uwo teri yali ali deko wa Butime Butime byebiki gwe Butime ani ali ewo gomanyira ato tumanyira leka banonyereze parliament si kitongole kyo si ministry yo tujeka akajanja temutunyiza hey, temutunyiza tubakwatiridde nnyo abantu babakoye nnyo abantu babakoye nzaba beramu abantu babakoye nnyo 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 to the extent nti omuntu wamwene bwalwala abantu batandiko zina abantu bali mu kuselebratinga bulwadde bwatu mwine bagala tumwine afe kubanga yabagamba agenda ba kuba amasasi wakitiwe wakitalo njagala kukakasoboya galoka kasanti abantu baba chawa njagala mulangirire nti tumwine mufu mulaba amazina abantu kebagendo zina fatu bayamba temututisa tisa mu abantu baba kowa chovala mutambulira mu tinte bikazi mu bana abasirikale abantu baba kowa musindikayo ichuli kubanga nine bizibu bya ntugotosa byogera tosobola mutambulira mu mpenko ninga mwekwese nyo toyagala na bantu bakulabe nti okolagala ne musebe toyagala kata to tise tise pababale ne tuogera live fetu bayamba sebo temulowoza mbu ate olokubanga tusirika ate tuli basiru ate woyogera kombo ne bakubira kubira amasimu munnange ze siri mwana wa nyoko mama wange yapa tonemanyiza nolina kubena apa sirumanyi tontisa tisa si atepe ku atepe mtu egendereze kwa tinzo tani kokogerebi ni wakane wakulemo okuva this is me talking nzaba bikirira bulijjo nibyemba bikirira mbimanyi nolwe songa yo muwe respect parliament obaba kuwadde omulimu nti tata we yaleta embuzi mu wa Museveni togenda mu parliament ate kumanyira gwanga ndio taniko kuogera nga parliament hiyo mbesema nito yogera kwa mkaza wayo sima nye Butime ajja kunonyereza minister Butime ajja kutta gwe Butime gendo tenyoko totutisa tisa tete mujia tutisa tisa si Uganda siya muroko wa Museveni arudde uli mtu atumanyire ee siya fetu wakira Museveni tuine songa za fenemu abadala tetubaliko ere misindo jakuduka we kakayuhula aliwa kayuhula aliwe yali amazeeko abantu emirembe yadduka dabera kasagama ono guti abadde agaanotta abantu mu kkooti za kangalu aliwa bagobye gasiya so teweefuula nti wa minisita linnya lyo tulabe bangi babugobako ssennyonyi muleke akole emirimu gye muleke akole emirimu gye oba banoonyereza ku kazi niwogenda omuwa omulimu mu faamu yo gwe Butime temututankuula yes mwizo lowoza mbu olwokubanga tuboogerera tetusobola kwogera kintu kitufu bantu kyebalaba nze nsobola kiki kyekuyinako Butime nkumanyiiko ki olyoko ntiisa tiisembe simanye minisita Butime akunoonya noonya baana bo siri mwana wa nnyoko nze Butime oyinza n'okwepanka n'otatuuka gyendi obadde otya tetujja kusirika simple because mwe mukola ebintu abantu batulabe mu fetusudi nedda bambi tujabulira abantu nti weesonyiwe nnyonyi yabalwadde kikulume kibalume nga we kibaluma mulaba abaana babika tumwine temubabulaga mugamba yatujasiba babika tumwine kyokka bababuuza tumwine omulamu aliwa
temu ogera ne kusipika we mwagamba mbusimanya yogera kusipika tugenda musiba abana ne bogera ne bababuza sipika omulamu aliwa mwamalirizera mugabye sipika mane yane mi kati abantu babuza we izitumwine munyiga bunyizi tugenda siba yogera kutumwine tugenda katonda ya ina amanyi ugwene wona yagala okusiba abantu olwatu mwine bo bajja kugamba ekintu eki tulaga omulamu kale gwegenda kutumina alikodingeyo ka video temututankula gwe tulaga ekifana nkyatu mwine kale tumulabeko nga ayogera olwokubanga tubabikira ndowooza nti abantu basiru ensi yazibuka dda amaaso ebyo mwerimba mwekeeyo mu nyumba zammwe you are lying to yourselves. People know a lot in the entambula mbantu. Abantu baba chawa da. Da. Eleba manye chiba kwa atiride. Turohoza anta abantu baba chawa. Abantu baba chawa da. Ero mtu yenaiva mulagiri anti muluwa denga. Abantu wata andiko zina. Gwaliwe buzisa luwacha abantu bazina. Nga muluwa ziza chini mukalicha ya Uganda. Mtu oluwala na afa. Abantu nebazina. Na ye mubatuse kuchi. Kubusomyo. Mubatuse kubusomyo muri arrogant atenga namwe bitwe muyina jwa just like fools inti Museveni ye glory mubifunye wakubanga Museveni toyina chiwakola chiri yao chamanyi toyina kugwanga lino toyina ori just like inti Museveni yoli omuntu gwena gambya agende e Bulaya natoba naleta abana ne basanga obutabo obumyufu nende bataba ko kya magezi kibakola mu London noba mu America ba Canada je bali ye mwe mumuvumaganya ganeye yakola for the good Museveni yakola for the good kati mwene musange ebiwedde ne mumanyira abantu ne mubafuule ekitagasa n'ababayamba notuka ne mu parliament noyogera ebyekisiru nenga oyagala tukere tukuwane era omuntu wayogera ekisiru novaayo muze minister Butime banoonya ngenda kujja n'akamundu mbakube genda okuba abaana bannyoko ffe tuveeko obubaka mbuwe minister Butime straight mumumutaginge mumugambe twamugambye ajja tukube ate kati wetulinga tatukuba obwedda atambula awoninga buli CID amukubira buli wa polisi agenda buli ayogera ku airlines buli ayogera ku airlines jangu otutte mama twakalaba bu minister twali za momo lyo lugezigezi yenase usa akafika mulika netumwine bwato wabaddagamba abantu nti ajabatta mukwase pista akubeyo omuntu tumwine ne woji muteeka mu mukono wallahi itachi asobola wa dosika trigger nao ojoku babu Time. You will die a slow and painful death kwe panka kubana Uganda Butime you will die a slow painful death buli muntu asubiza bana Uganda obatta amaliriza yali kutaka waliwe ya basubizo baku wa amasasi nebuomu wa pista kubaka miu tasobola alao ya alamu manjiga allago getusiba tusaba tewe pankira ku dunia si dunia yo kino ekintu Allah kijja ojjako luno lugendo novaako tewe fula kyotali Mr. Butime toyina manyi gasinga ga Allah toyina sengoi na sengo kyali ngo mtogo senga mweru naye we nofu senga omujonkezi manyi ga Allah subhana wa taala olingo omujonkezi naye otambula mbo tutisa tisa nawe twogere birungi ku Museveni totuweleza sente twale eri akajanja bakutaginge twale eri akajanja ne mukofi sikotu demu ovamu nencha nencho ovamu iza nobuta tukaka ne okeranga wafudde chikutuko wesonyi we bana Uganda lya sente zo nga nobwa minister toyina chokoze twali zimutaina kya tukole doli ya otangala atenti otisa bantu ICULI straight fetuino yimiria ne bana Uganda no matter what wadenga mpagira Museveni sijale kao mpagire bantu nga mukoletu ekisiwe nnyonyi neberanga ekola losi zokanga to wogatta omusaala guli mu bilioni mufuna mutya bilioni nga ate kampani gye mukolere leta losi njerere please this is ICULI times will change fast nde sibaguzanga ko mutwe njo kubulira abantu ebintu weewunye so mubere muleni yamwe temwefula temutali bana Uganda bamanye engeri gye muzze wano you are lucky fools ekigambo bakiyitani a lucky fool bwolaba omuntu ayitawo mu mpenkoni nga te emyaka gwe omanye omanye that's a lucky fool tewali kiyakola yabisanga mu lujja
katita kwepanki lako na omurundi nogu. Jennifer full figure huu ya kuburi loyo Butime. Mini tuwalizimu yeko zechi. Tewali. Toti isatisa bantu. Omuntu akole mu kitongole nga asani de. Atawo bato sani de gendo fojinge mpapula. Na embu wagulo tatebe. Na tonda embozi bili. Wafuna ote takalia mistiru. Ebi hapa biliwa. Mbobi ajira mnyumba. Musimanyi transcript eriwa. Mbufaratu la mnainte fei uzo vya febiavula. Anigwe mumanyira. Anigwe umanyira wotu. Please. Tumanyira vana Uganda kidatilevo. Jabanyiza. Ebi hivyo kabe ebiavula. Musimanyi omri muwagusara. Na inga ina kugasa aneva gumpa. Omujonke zine guwe mpumi. Musimanyi gurude muhoteli management bala maturuye. Owe chitiwa bala. Todda kumaziga gavana Uganda kuseka. Nawe minister Butime. Tuwale yoro ujanja. Jowelo senyo nisimu anawo. Toja muti isatisa kola mirimuje. Aja jikola. Aja nonyeleza kuba kazini wo. Atoja kufoba leke wo. Atende mchifuwa jemugo wa wo. Ense chuse. Ense chuse. Ba princess bafumbirwa ba DJ. Walio chilabieko ense chuse. Princess okufumbirwa DJ. Yes. Princess omusanga mu bikini. Yes. Princess okube engaged nga temumanyi. Nti wabangawo mikolo. Ense chuse. Tewachaliwo bintu ebyo musina tulibana. No. Ensi yatuwe dembe, we can address you from where we are. Minister Butime Chikurume, obereyo mukofi siko onye bukofi njagala bukutuge. Bakuwe video eno onyige, ono onyonzite. Olabobo ono sura waka janja akakuli. Totumanyira, ye topic. Elamba iseba lucky fools. Osobola okwetuma muno olaba if you were lucky fool. Mba waddeba lucky fool, atengu gaicho si kivumo. Mutabani wola nya lucky fool. Mutabani wa Luchams lucky fool. Mutabani wa wono lucky fool. Dokita Ayumi lucky fool. Kubanga ojira mu politics ya tata wo. Tojambo inachokozembo wo manyi politics. No. Bakulete na bulete. Zile wana watu wola ba. Nti mganda wa food dates na randa. Olina jaka. Tule abila lucky fool. Omuntu nafa gono jamu kifoche. Lucky fool. There are many lucky fools in the world. You may become a lucky fool. Sinjo wachi geniri. Dino, oizo bela, brother ona fanga ya kazimba kalinanga te brother oye kanga inane escalade. You are lucky fool because you get to gain properties you never worked before. Am I right? Clear, loud and clear. No zeno. Tema isiza burunji ave na ale. You know? Yes, jikozeba isi burunji. Kubanga mwenye njini mutu usalantu kumeme. Abantu mwaba keta da. Fetu waka vali ingira. Muta ambulira mwotintedi. Mubela ne mundu buliwe muli. Temuti ya buli mtu. Kubanga na mwumuchi maji. You are just a lucky fool. Evi nitu obisanze kumukeka. Sima nita atawa ngevana. Sima nita leto uvuro. Sima nita leto akalo. Sima boga sinensoyo. Hey.